Yiga, Bwebakwata omusajja bwoba wajja kufumba. Baana bange ab'obuwala. Balabika bulungi. Abasajja bammwe kibatabaaza, abakyala ba namba bbiri balabika bulungi, beefaako. Togenda kusanga namba bbiri ng'ayambadde akapale k'omwana kali ku mutwe. Mwefeeko. Omusajja ali wako li mu bivuliya. Oyambadde bivuliya. Amabeere gatonnya kubanga oyonsa. Tegalina kutonnya. Ekisenge kyammwe yadde oyonsa. Tekirina kunya amata ga mwana. Daipa nizidiwa kazi jula buli wamu mkwano. Obuyonjo chikulu wakati mkwano. Obuyonjo eri omuntu gw'oyagala. Yambala bulungi. Tula ku dining table. Yambala bulungi otula ku dining table. Tulabye bannange taata Junior bw'agenda okuleka gwe. Eye beauty. Agende mbali bannako nkunyedda. Abasajja baagala nnyo abantu abalabika obulungi. Amanya ssente waziteeka. Omusajja yayimba n'agamba nti teeka ssente w'olaba. Ayagala n'ateeka ssente w'alaba. Bambi mulekeraawo okwambala obupale bw'abaana ku mitwe. Mulekeraawo okuweeka abaana ku migongo. Ebyo baabidi byadda. Okutta ekibukutu omwana omutadde ku muko okubega osibye empulutuluzo. Abaana balina obugaali mwe batuula. Olaba n'endogo ezimanyi okwetika. Sizibateeka ku mugongo. Olwo gwe nambwa eri. Hey, mukwano, my dear.